eyafuna akalulu kamu afuze emyaka 3 mu mukaga ngatoyogera ku w'emitwalo ena teka ke namba ze simu awo muyanja kakati olwalere kiro ngabotugena maso njya kufuna abantu babira mobilization tuli ku mobilization nakugamye nti ebigenda kukunga tuli mu kukunga bana Uganda netu bakunga tutya kubanga buli umwayi nengeri jya kunga tukunga bana Uganda nga tukola obuchiko bwaffe okuvanga bwenagambye okuva ku region nagambye region za fetuzitemye 17 tuna regions 15 ezakola Uganda mukaga mwebili by the way lwaki twasalo kitwala mu regions politics waffe twagalabere bwati singa tujambu kulembeze tuine ndowooza nti Uganda eno Katonda yajawula emiteeko 15 ejeegatta ne gikola Uganda yawamu buli kitundu yakiwa ebintu byakyo nga byawufu ku by'ekitundu ekirala yes kyovula byegatta weegasa okukola Uganda yaki eyawamu era buli kitundu ekyo nakiwa ebyobugagga byakyo ettaka ebyobugagga ebyomuttaka ebintu ebyenjawulo ebisobola okubeezaawo obulungi abantu abo nga tebajula naye ekizibu kye tulina mu Uganda watuddeko mu mbalirira ya Uganda n'olaba ssente mmeka ze tujja mu mineral resources tulina mu Uganda ntono nnyo obadde okimanyi mwami busuulwa nti kilo ya gold tugibale milioni 110 niye wa omusolo emitwalo kumi ya Uganda kilo ya mwanyi jibagula nusu kasanvu mubina kati botuchiza mpercentage waliku gold gold ya bawa 0.001% mwanyi ewa 2% jibatuna nusu kasanvu mubina yes obadde okimanyi nti enuni kilo enuni ewa 8% niye bibya sente ntono ku gold nebye byenfuno obitegeye ebi bya sente ntono bino webiri bizero na bi statistics wezili bi kakati kitegeza ki buli kintu kyonna nga kisobola okuyamba mu na Uganda na agagawala eyakuguka mukwavu waza bana Uganda ajja kiteka mwegere simba wakati ampa yomba bibiri basatu bonkubira jakedo bozi lya simu rather lya TV so kulisganya obulungi wanyi sebo amanya na joli sebo weba tukunze za kuanga mganda wanyi sebo Pomuzi kwa njia hiyo kwa njia ya kukomesha. Anyone? Ami waso bukanya webali bubaka tubufunye da mayengo gabu kabuka omulala kusimu eyo edobozi likendeze tuwuliziganye bulungi webali nyo waso bukanya aliko BBS